So muzimbire bazadde bammwe nyumba mulekerawo okusaasaanya sente mbu muli basama wano tewali kyoproving bayize wabana Uganda bali bulungi obbasinga abantu bebweru mina mentality eno tuli ali mu Uganda ali bubi babalimba wane sente weziri naye ekizibu kya Uganda kiri ekyo uncertainty tomanya ddi wofuna na wofiirwa Uganda ekizibu kyayo kiri ekyo sente weri uncertainty. You don't know when you are going to make profits or losses. Big wabuguinga bomo. Bo economy ne chuka. Arakura losi ne mukola. Ebweru system ziri stable. System zebweru. Echirunji echiri ebweru. Nti omanya sete zogendo funo lunaku. Uganda okera nga tuina chikumi buzibo ine milioni bili. Kati nze nakedde sina wadde chikumi. Anko sodo muganda wa president yankubi kumacha na juni yetakali yange didi bichi ninzo ukulaba anga mobile manager kati mvumu uruvuma kati nonkubila kati anko sodo yake doku peleza sente muganda president nye midi moji jemukoleda kati nzijewa nonsanga mubala anga nwa hawa juni ya bajja kuavu wala tutia